Akusomera gye nsomera kuba nti zinga embeera enkaluubirira. Asaba munyambe. N'abasire Daisy yazalibwa ng'abaana abalala bonna. Wabula ekyenjawulo ono amagulu ge gaali geekutte ku bisambi nga kino kyawa bazadde b'akaseera akazibu. Naye bwe ntuuka omuzaala, omukyala ali mulokole eyamunzaalisa. Agenda omunkuba mu kifuba angamba omwana gw'ozadde omulabye. Ne mugamba mmulabye. N'angamba aliko obulemu naye Katonda yasalawo. Mama wa Daisy agamba nti omusawo bwe yamulaga omwana gw'azadde amaanyi gaamuggweramu awo. Naye nga wonna ndi mu maziga nga nkaaba bukaabi ne ngamba nka nzaala nti omwana afaanana bw'ati. Wabula nga bw'omanya omwoyo gw'omuzadde teyaggwamu ssuubi newankubadde omwana ono baasooka kumukuumira mu nassale asobole okukulaakulamu. Atubuulidde nti omwana ono azze amulwalirira wabula teyakitegeererawo nti yali yeetaaga okulabirira okw'enjawulo. Kati nzize ne Daisy oyo nga ntawaanya. Tennalwawo okumanya nti Daisy mbeera zize zino. Naye ne mmala ne mbeera naye nga maama. Ama bwagumira buli kimu. Atubuulidde nti Daisy bw'atuuka mu nsonga z'ekikyala asiiba akaaba era n'asula ng'akaaba olw'omugongo okumuluma wamu n'omubiri gwonna. Ky'okulwala kyo tekisirisaamu. Abeera alwala infection, abeera alwala omugongo, naddala kati mu sayizi yo gena mpiizi ate yakyasukkawo. Omugongo guba gumuluma nnyo, omusujja gumukwata, tasobola kusoma. Akaba bukaabi kyekyo nakyo ne kibeera paati ate nayo ennuma. Kati wano w'asabidde abo Katonda be yawa omutima omudduukirize bamukwasizeeko okuba muwala we yeetaaga dokita omukugu ayinza okumuzuula ekituufu. Bannange bwe bawaliyo omuzira kisa yenna amanyiko dokita yenna asobola okukebera sisitimu ya Daisy abeere muwala mulungi. Mbadde nsaba omuzira kisa yenna gy'ali. Maama wa Nabasiri agamba nti singa talina mutima gwa kizadde omwana ono yandibadde yamusuulawo dda naye lwakuba buli lwakirowooza ng'omutima gw'obuzadde guluma. Agamba nti singa tukwasiza wamu Daisy ajja kweyagalira mu bulamu bwe ng'abalala wabula singa maama ono tumulekerera ebiriddirira Mukama y'amanyi. Nanze ne Daisy tusaba obuyambi bwonna bwonna obwetaagisa. Naye nsaba gwe maama taata oba sisita oba brother w'oba osobola okutuyamba ojje otuyambe. Okusinziira ku byawandiikibwa bigamba nti emmeeme egabaagaba eneegejjanga ate era akakatono k'owaayo kayambe omulala kiba kinene mu maaso ga Katonda ate era nga kyekiri kweyimirira mu biseera bye eby'oluvannyuma. Yeetaaga okumugulira akagaali mwana atambuliranga n'okufuna ssente ez'okumufunya dokita omukugu anaamutereeza sisitimu ye eya wansi naye asobole okweyagala ng'omwana ow'obuwala. Nnyo omukugu asobola okujjanjaba sisitimu ya Daisy. Daisy abeere nga tantawaanya naye abeere maama kuba yeegomba okuba maama. Kuba gye nkomukula n'ebyetaago gye bikoma okuba eby'ebbeeyi. Naye nsaba gwe maama taata oba sisita oba brother w'oba osobola okutuyamba ojje otuyambe. Tukwatire wamu ku lw'ebiseera bya Daisy eby'omu maaso kuba bwe tuba abangi ekibadde kinene ate kifuuka kitono ddala. Kiyingi Moses, Deuta TV, Amasokoro.